nti bwenaze ku lugudo luno Hoima Road navudeke wakiso kati ya tensa zeo nyingireko wabaita Nansana. Nansana ono bwetumu ogera kondo za tuogera ku chita mantwe chibadeo mabega kao na endo za bigenze bikendera kendera. Mwifanyima leo nteka teka. Nze na nyifigali boksa mkwani liza nyo kuprogramu chikude wani. Akaongezi kono naku oruwalero. Wabali nyo, wabali dedala okutulaba wano Nansana. Nenga onako oruwalero, chisinzo kunyumireno. Beba nafe, abe simbiewo. Abano nyo bululu nadala obwa LC batabuki dedale bakube bipande musinikalisa sokanda ge ekipande kya mugerwa Richard for LC 1 kisinga ne kyombaka wa parliament awo simanyi oba agenda kufunira wa kubanga baba kale tobe tuli na tugenda kubaya mukona abantu baffe tulabe wano tususa binithi tukola mini ondozolaba ekikopo simanyi oba kyammeka ekyebijanjaalo so bweto bwe tuli nze nanyini figal box oli otya maama gye bale mukwana obulamu buli butya eno wagamba ki muli baavu lwaki muli baavu nti ebintu byetutunda tebitambula lumonde yatatambula oba mikeeka gye gitatambula lumonde nyanya bijanjaalo tebitambula kogwe nti kawega yaze kumukeeka ebintu bino mubitwalanga ebyokwegayaza naye ate bw'ogulukira ddala n'obangu emulimu bagigula munnange era wenfuna yagula nga muguza nga nfuna mu school fees z'abaana mami gwani amannya gange nze nakato eroni omulongo nakato eroni embeera eri etya naddala emirimu n'ebirala wano emirimu gituyisa bubi kubanga tegitambula bakasitoma batugamba balagala bidoomoole ate nga naffe gye tubigula babituseera nga temusobola kuyoolayo kana akatale mwakatandikawo omutya bakayitaani erinnya kasooli market waswa tuli muwaswa kasooli market naye nga ate ndabamu sinaawo muno gwa kasooli nagumu maama nsaba otumire abantu bonve wano ntumira baganda bange bonna abali ekyengera kasumba miti ne ntumira ne Nakityo Joy Florence era naye ali kyengera ne ntumira ne mama wange Nabbosa nga ali na Tete nianze embeera ndoza ogiraba tulimu waliwo enteekateeka y'okulonda LC zino ze zigenda okumalawo bino eby'ekitta bantu kitta bakyala kibadde kisinga eno nyabo gyebala oli otya tomanyi kwogera tugeze tukole saini kambe wano ono wa saini oli otya maama jebale sibajeemu enseko obedda mulina stress era nyingi nnyo nakyeyune olaabwe mujeemu enseko era ogimujeemu gwani maama nze akankwasa akankwasa ate oyo yani atayogera omwogerera amanyi yeye babiri omulongo babiri yoyo yennyini akoze bukozi saini ndoza ekitta bakazi kyamukanga katta kyayogera era kitukanga nnyo tutumanyi lwaki kiva ku ki bagenda kulonda LC naye munaabasimba mugongo tujja kubasimba mugongo naye toyinza kunga ngo ba LC be batta abantu si be batta wabula abantu bannaffe bayinza kubanga be batugumbula naye ba LC twekwasiza ba bwereere basajja batu si be basobola kubanga be batutta saba otumira abantu bo mami abantu bange ntumira Orisha Bajowani Kukunda Fiona EDC Ezera bonna abo baganda bange nze neyanze ekikopo ky'ebijanjaalo kyameka kya 1500 naye abantu baagala bya 1000 bya 1000 ebijanjaalo bya bbeeyi naye ate bo baagala bya rayisi osala ebbeeyi zogiraba njiraba ntono naye ate enfulumya nene tutumanyi lwaki naffe twagala tukulaakulanneko nga nakasero naye bikyagaana oba tugenda kukola tutya mugenda kukulaakulana nakulaakulana amiina amiina embeera bwete bweri ndoza otulaba bwete bwetuli ndiko Nansana wano we nasazeewo okubeera baliyita lujjula kabombo kano lyeki bombo ine nga ndaba bidagala birala lyebombe maamafiina abeera eno maamafiina ntabeera eno naye lino lyebombe egganda bombe egganda kale bwete bwetuli obale nnyo webali eddala olutimbe kwoli olw'emirembe Salam TV program kigudde wani
nze ali boxan sasa mberekeno tuwaye waye muko na abantu baffe mukunyumya amundo zolaba eno enkuba yatonya dabi yanjalo jebiri bulijoka obasusa mususe bujoma nyiba biuma byebimusa mama oliyo tya mukwano je ndi sewo je bale mama yiji nonkola bali batia tubaddeyo manyize nyumirwa nnyo gwensanga ngakola kawona ali atia kawa bei nnyo late sobola tacha mawano ate sobola tajja kuno mudala ate sobola tolinyawo nze ekyo nkikubulidde kawo olwo ekikupa kiba kya meka ya 13 awato sedde totugoba nawe nanga be jenteeka ye liche chimpa chenkola okay ate ekyennyanja ekyennyanja kitunda mulala sikimanyi nnyo ate no weewunye ya mwerimira oba nnimba nkusalako bigambo ono mujamba konje erye 40 40 Ngoo tambule ngendo. Ozirabye. Wesimbyewo kwero si wano. Sesimbyewo. Abantu bano nga bakozeseze ebintu bya bei nnyo ndaba bipande bya bei oloza tunamala ko. Owange byo Musa oye ye mutuma. Sawo ye mutuma. Tubasimbe mugongo. Tubasimbe mu. Tubasimbe mu. Tetweteme. Aha kubanga batunako eso papula. Mujja kuoza anti ate sibi ebyo sige manya ne wanajja kuimirira mu fefe nabatuze. Bagamenti yo. Kubanga betuteka yo mundu byo kwasobya mwete bigwa. Ebigwayo. Kazi wano wakaima yabadde atwalawo. Kyejo kyenyine. Bajeeko. Msajja tuba mukunku mudo mukono mukibi. Kati twagala oli ayimirira bane twabuza batuze yono. Tiyono. Tumudde mugongo. Mubasabatula. Ne twadde mugongo. Nianza nyabo tumira abantu bombe wano. Ntumira abantu bange. Tumira tata wange John Kakoza eriye namtambe waffe. Ochai na tata wo. Ee batata bagwayo okay. Ne yansikira abakitange okitegedde ekyo ne ntumira mwalange Samali Nalubiri restaurant egende etye iganga alibusoga alibusoga sente zibonyabonya era nawe nga bwe zikukola kati awankubye ambaludde sebo je baliko kale sebo oli bulungi ne bulungi dale langa bonda obulamu buli butya lamu sibu bi kati edda bageresanga mbubotula ku mudala totunda wa bigenda biti simibi tomato za meka enyanya mukaga lukumi eh mukaga lukumi inungate musera tetusera eh enyanya batunda sima 3 lukumi kati bina iyo ya bina neri kati basengeno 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 dala kati zino za bayita batya musununu ono asira Asira singiswezo azinonyanya asira za bazungu bazileta bazungu bazileta badi bazileza fenganda eza mmwazi dibia bazi dibia tetwazi dibia wamma bazungu chebava babakolera neddagala nali nebuze nyanye nganda bajifuira dagalachi nyanye nganda ndi bajifuira dagalachi era twate bade ako musulo nevu nyanya nekula nebaonga nunyi nekati zitunulire musulo chi Guno kwa fogo abantu. Si chada muziri engani. Yaziri dadala. Gwani. Ze muyomba jime nzali bokoma nsimbi masaka. Muyomba jime bamuzala bokoma nsimbi masaka bigenda bitya. Si bibi. Kati lwachi todane we simba wo mu mchalo. Akwe simba wo. Changu nye lamba tumira mkulu wangaja. Bamulabiranga dadala. Yani. Andrew Ambrose. Okay. Kati gwolieno kucheyo bogira no dae masaka. Nejo je nabadde. Bigenda bulungi. Birungi dala. Abantu bano bero sabe simbye otu basimbe mugongo. Kitofu okubasimba mugongo. Lwaki? Olwensonga nti. Twe wayo ngafa abantu babulija aba wansi. Etugamba ono ya salo tukikirira. Okay. Naye ndo baba abantu watu abatutegerera. Hey. Bagambo ya a. Hey. Atono ya gwana. Okay. Kati wetuna musimba mugongo. Tuna Oli anavawa aja kutegerere akabbe akabba akakwatemu teriji kwatako awai akaludu kamwe akaludu kafeteri kakwatako tumira abantu bombe wana tumira abantu be bukomanzimbi bonna nadala kusingira dala bakadde bange naloza Hadija John Sendija nawe namanya benansana okay kabongerekeyo bonga ko siulide mukyala alabikandoza achano nyansimbi ziwasa kale Ndi wano njia, ndi mnange mkweia, waliwo mama nangi dewa na nangambu, zikubonya abonya njini. Haa, nezi mbonya abonya kusinga, mwala walieri eiga, nganga wala, ayayayayaya. Ndozo tulaba, nasa ze wombe reko nansa na wano. Inozo ni bajita batia? Kabumbi East One. Kabumbi East One. Katineno wakaima yale ajitwala?
era yeye yajitwala semu mwali mutunudde wa okumulonda atene bamujjayo bujja CF si buyinza bwafe wabula batusingako be bakikozeeko kati gwotunda kinsujju nze ndi kunsujju wano ensujju zizino yakasambu ensujju oba nnimba tutundira mutana one nya 15 nya eno yekaluba ekikuta eno si yekaluba salamu ale wa alaikum salamu yo teya je ndi yahe una muswaba si bubi kulaba sunna ya mungu njira alhamdulillah genda bitia tebitambula bubi ekintu kino gwosinga si yenze oyo chairmani wa fo amanya semfuka musa semfuka muzukuru wa kasui namula halali sako yes Manyiro alize halali sako semfuka musa yes. Mukwano gwa sentebe Sentebe ankubye ekigambo musende zimbonya abonya bigenda bitya wana tebitambula bubi sibibi okujja ke kizibwe kitutawanye nnyo kiki kwa kulonda abantu bafate ne muisamu be mwagadde mungeri ete ya manchu nyo baba isamu mwine ngeri je mukikola mwa wa kayima ya kuluma oboka abira wanongeri te byako kako nalongono kibinyo abantu bana bero si mesebo tubasimbe mugongo oba kyali badde kirungi naye atefe abalonzi Abantu abaina akantu kawe ke batuwayo akachi eh okubazikirako nedda okubalonda eh babagula ate batugula buguzi kabaka kasimo kabaka kasimo ajabu zina kuwaya kasene aya kasimo ati ino musimba mugongo tetwali musimbye mugongo kubanga nyizo chikuba side ne side Otawo mungeri yokusimba mugongo kibajja kundelera mu obuzibu eno bakulabe nga wali dene atene eno kinzo kundelera mu obuzibu zibu okay. Obo okunti isa ne si kikuba nga bwenino kikuba oyagala boxi njagala ka boxi oliyo kuzoli nono olonde gwolaba owo kusatu ne kira government ene rudde mbuyinza ereme tutu wa service enunji wanokoleddewo banga ki miaka 10 kati gwe miaka 10 wanoloza te wali ayagala ogwo oveo Eche chindu echo kwagala wosi che kizibu kyange era sivuganya government eve mboyi. Ndaka box esobola okaleta ne tulonda bulungi. Ero si. Ne tulonda mu kyama. Okay. Bajjulwa kwata bucket yo tuzeke kipapula mu mulonde kisente basalewo. Tumira abantu bomve wano. Nze Abudu Kakande yetata wange. Yes, abirawa. Aligindi rutunku. Rutunku lwemi ya gasemba bule. Eyo si rutunku ye wali na nyonge yalise yanywesa abantu ettaka. Yafa data chali. Yafa. Chokate nga na yetaka munange yali alira. Ni mutinka. Nyo. Mwanu netaka muli wonye siri. Mwava ngeno ne mujja muli nuna. Okay. Kakati muganda wange sechito sula. Alikasambia mubende. Mchala wanga aliwandegeya. Bamwita nakatesala. Uyino mukazi? Mwa nabana. Na bameka. Kantumire ko ne mutabani wange. Bamwita Mahdi Kasule. Okay. Aligindi kasambia mubende. Kasambia mubende. Ozale no twala mchala. Kale awo bamala. Ni anzizi. Niwe siyongera. Wewe bale nyoku mpaka kisaba. Aha ndoza mbero jiraba bwete bwetuli. Oli ku lutimbo lw'emirembe salamu TV hawano bali mukulya fish yabwe. Naye kangene katulie ku mvwano tulie ku mmere. Bwetu bwetuli. Ndozo tulaba mundi wano nga kugambe nti ndiko mu nansana bayitawo naluvule kale asajja bali ya kyanyanja kyabwe n'enva kamba beko bali emmere yabo kuba tebagambwa ekyennyanja kituga lindako katono omutwe tebaguliisa fooko oba olimbi taata gyebali ngezaako ssebo salamu aleiku aleikum salaam Laba mumulya bulungi kati ddala era gavumenti imbi buno bulungi nina obulungi bwennyina okulya obutali buno naye abajasi bagoba envuba embi ndaba akatwe katini oba kyakoze ngo kifumbi yakoze mutwe na ebina libadde ddene ebina libadde ddene agwani taata amanya mpitibwa Miro Muhammad mbira Masakabu kwa Mansimbi ensujju nga ndaba togirya atenga yemmere sujju eno mbadde njagadde olye nako ndiyeko kuba obuwoomi bweriko muganda wange ewo manyo mbadde nsaba otestingeko oŋŋambye amannya gwani Miro Muhammad kale Miro Muhammad ebintu bino bitambula bitya byonna okutwaliza wamu wano mu katale ebintu bino muganda wange byetaagamu accountability osajja bano balina comedy Oba marula baba zaale eno muganda wange account we yetaaga mwembalirira okay ndero ofune encha nebigana obanga ali muza anga ali muza kitegeera aye okay mukama ono yandi tuyambye tuchusamu ku mbeera y'obudde mbeera y'obudde toyita wala gamba ndi tujikwata kote tujikwata ko atani ayinzo jikwata ko ndeka munange Okay, wesimbye okwero sinawe. Nedda sebo. Mbatenda byekipane nkulike erinnya lyo.
olisomye bubi. Nsomye bubi. Okay, abantu bano tubayimirire mu mugongo, batuna abatu tuliaza amanyiza. Abantu bano tubayimirire mu mugongo. Okay. Lwansonga. Lwaki? Kuba. Anayi. Yeah. Obanku gambe ki? Betuwa sibe ba wastekawo. Nimusaze mu mulonde muluju. Katumwe muluju de. Kirabikire ddala nti ono gundi alina layini ekoma Kampala ono ekoma wano tutegeere ekituufu kuba oluusi bwe tulonda sibe babala tumira abantu okubala ebookisi enkalu ne baga yagiddemu 10 kumbe yagiddemu 2 naye saakitegeera kulangirira wakusatu nga n'owokubiri yaliwo tumira nve wano wakayima tandaba ate nno muzibu era ayitaayita kuba ajja n'alambula abantu be tumira mukulu wange Masitula Namutebi tumira Isa tumira bakulu bange bonna bali embukoma nsimbi eyo nsigadde mbagala nnyo amina aliboddayoeko olya oba okkuse saawa zino sobola kuddamu kyera saawa bwe ziti awo mba nkiggadde kiggaliraawo naye gamazima ensujju eno kana katoka badde kajagala naye bisimiriza odi otya saba wadde wamumye ensujju naye ajagala Bwetyo kyali ku lutimbo lw'Eminembe Salamu TV tulya n'abantu s'abantu bali ne tulyako n'abantu baffe ndozo tulaba buno bwe butale bwaffe ndozo obulaba olwaleero nasazeewo ngweko mukano kanfuna akameza ninyeko ono mutuuka obuwanvu kubanga sajja muwanvu mulongooti ono musimbako bw'omuyisaako waya n'oteeka yakamunju kisebo gyebale oliotya obulamu bulungi Gwali achi okuwambuwa bwoti bako nanula obano kumunanula simanyi gwani yesamu samu refu samu mugwisa nje murefu murefu samu murefu era bamuyita murefu atunda lumondo oli mulimi siru mulimi nkora mu gigamba ki mirumo mirungi yawo nayibura ya sente sente tuzara bukaba rete mere tetambura ngebyo Kati ova wambala la kabale rukungiri oba Sudan Southern Sudan nze ndumunya busenyi nayo korera munasa namuno kale tumira abantu bo mulunyankole samu nyenyenda kula musabona bona bambala raba busenyi abakizo babona nimbendeza mwaka murungi yiworere amen ngenge atumukyara wa Tinyine mukazi. Tinyine mukazi. Olinda kikwengera abakunyenyo bakulanga lumondo. Swera nakweto basa kwirukanja bwenshonga bwokuba. Eh. Na wotaka funde munsaho kwe tukuba. Sawo yawe Charlington. Ni Charlington. So otaka linda ko kuswera. Nchirinzire. Nchirinzire. Noni nyanko de ndwogede kati aona ngamba chi. Buli lulimi ndwogede so Wachali kulutimbe olw'Eminembe Salamu TV program chigude wane akaongezi kalero mwakiso muno bwe nasazeewo okugwa olwaleero ngenzeke wajati ali ku Salamu TV ate lutimbe lwe kale bwe tuli katungulu ndozo kalaba heavy aliyose naatula kale omutovaayo hajati salamu aleiku Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh yotya mama yedise oli musanyufu mumu ina sente eno ate tulina sente Sente zaabula. Zaabula. Oyinza okukera ku makya paka ku saawa 2 za kiro n'ofuna mutwalo gumu kitundu bwetyo. Tokiriziganya na riziki nti Allah agaba riziki yeeyo. Tusiima naye ng'era ziba tezitumala tulina abaana bisi. Abamu tuli baana mwandu bwetutyo. Namwandu tabana za akameeza awo akameeza kabakaavaawo. Hajati yani? Hajati Jamila tulia nabo. Tulia nabo. Bokuzala waje. Nsende musoga. Okobaji. Wazira. Oluidi olusoga. Oluidi tegera. Genda bitia. Bwebitio mpola. Obera muno munansana. Bera muno munansana. Kakati abero sibano betugenda okusimba mugongo gwe ku banga lyo lyolabide ebintu bino. Tukole tutya. Sirudde munyo. Munsito rudde mu oba wano. Wano muno munansana sirudde mu. Sembanga. Masemu kati oba mwaka gumu. Mwaka gumu. Kati abero simu kyalo gye wave wa mubali te babalonda baba simbanga mugongo. Bali babalonda. Okay. Kati oyagala tulonde tutya tusimbe mugongo balete box. Ekibadde kyetaagisa. Ku box obadde businga. Kuba obukyaya obujja
Mujia kwe chao. Tujia kwe chao. Simbile odala. Nse. Tumira abantu wadja. Kale. Tumira mama wange. Luchia. Nabirie. Ebusiro. Mesto mtumide mlusoga alie mkazi watu. Atala ba Salamu TV. Ataya mtajirina. Ajajira ba. Tajajira ba. Kwa tajirina. Kale batumide. Kale. Namusaku Karimu. Mwani naze Karimu. Nalamusaku ni Hachimu. Nalamusaku zaidi Ebusega. Ni anzizo musoga kwa wekaza. Kale sebo. Weno ruidi. Ndwidi. Nianza nianze gendoza. Mbero jiraba. Weto wetulio chali kulutimbe. Olume mirembe Salamu TV. Program chigude wan. Ero chagude nansana wano. Ndimba ntuba fe. Mubatuda emere. Ate nabalala. Wayawaya wanenga. Ndoza mbero jiraba. Banafuba nubatunda. Kamonde. Kamonde nyanya. So. Ndoza wale basubu zibakola minimoji abwe. Munansa na muno gwali ku Salamu TV ndoza okirabo munde buno bavuva kabale obabwe buvawa ndoza ensawo ziraba kati goinzo buka abanti mu Uganda tebuli mune mwe buli haji salamu alaykum alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya ensanso kulaba nange nesimi okulaba nzali boxa oli ku Salamu TV oltimbo lwe mirembe gwani daddy amanya dagirira yasini dagirira yasini dagirira yasini osubula kamonde kenyine nyine yako ndaba kali fresh kavawa mu Uganda wano oba bweru wagwanga tuinamu akave bweru wagwanga okugeza ngakali kali akakali kali ya kali kotaka ne kano kola ba wano ako nakuteka jisika wano sika wano tukajja Kenya sukuli ke tunule bulungi kana kamonde kekave Kenya kana kekave Kenya ili takalie Kenya oba mwali tunda lyo nayo ino lye Kenya okay yes amina so bitambula bitya okutwaliza ombo banga gwenga omusubuzi wabino obumonde buno bwali badde bulungi nti mulima mulungi na ebintu bye embeera yaffe eya Uganda ogimanyi nti akamonde kano bwekave Kenya bakatuwera ku bei ntono nnyo na hebu katuka ku nsalo ya feye busia tukateeka mu omusolo ogwamanyi ne bibisi biwo omusolo biwa kano kawera ddala omusolo okay kubanga mukusoka bekatuka nge busia yeah. Twawanga omutwalo gumu gwa kulaba musawo walika isawe busitema ne katikali mitwala atanu akamonde akamondo omusolo ensawo kinana emitwalo mmeka emitwala atanu okay. Ero musolo gutunyigiriza nnyo mu mbere. Amina. Tumira abantu bo mve wano. Okusokera ddala ntumira bakadde bange. Omwami Hussein Kiwanuka. Yesebo. Ne Hajat Saidat Naluwaga. Abe buddu bukoma nsimbi. Okay. Ntumira famire yange. Bakyala bange. Abanda bilira obulungi mu mbeera yonna. Oyo customer wange era naye mutumidde okay munange mukama kwa isiza riziki rizikiyo rizikiya mubala omudidi ne tubala kasente onyirira sento olina amina amina okay. Atumwe tuwe bintu banyirira mbalaba ndaba omuchala wano anyirira olunyirira baba atekenoli utamami ndi sebo kibale ku kale sebo gwani baby nze nalongo sebo nalongo we bali abalongo webali mulenzi na muwala oba balenzi sebo muli abichi kuzala abalongo mmwe mutuwe kumikisa munde wanji obuve Kenya obo bwa ne Uganda singo Kenya wonna okay emirimo gitambula gitya munansa na muno bwe gityo bwavu tegitambula bulungi abantu sente tebalina bulungi okay abantu tebalina sente ne kitabakazi nacho kiri omwo byebyo abantu bano naddala abetugenda okulonda abero si tubasimbe mugongo bagola abakina avamu na kyobuzi ha ekitugenda leetera ddala obuzibu bwaki ate nja musimba mugongo oligwa oli abadde asubira nti gwe ngendo simbamu alabye nga atenzize side eno bifuuke bizibu ha akuwalane bulonji nnyo mu mwadde mwagala bino bya wakayima bya box ebyo bya box byo tubiwagirira ddala tumira abantu bo mve wano tumira omwami wange ntumira n'abaana bange ne bakasitoma wange bonna amina abandetera kasente amina
Musanyu funyo mchalo no ndozo mlabi. Bwe ntio akaungeza kolna kuolwa lero abuendi. Njagalo kwa zanti kwa bale nyo weba lidetala. Chali kulitimbo lwe Mirembe Salamu TV. Programu chigude wani lero chigudeko wano wano enansana. Nansana wano kabumbi zoni. So bweto bweto badaka ungezi kolna kuolwa lero ndozo chirabie. Katukola gane na abantu wafaburunji. Abakola bakole business. So mbade ne mugana wange. Anuwa lutaya salongo. Anuwa lutaya salongo. Ane mbade ne mugana nge Musi ni Kalisa. So, bwento mbade editor wange yo producer. So, ne mugana nge Samu Mugwisaje. Webale nyoba liredala. Fatuma Omar, social media. Akira Mulule Junior, control room. Atene Shafiki Kawoya. So, ye team. Timu chigude wani lero chigude wani. So mbeba zamu wabale nyo. Abera kuku YouTube. Oja tulaba Salamu Television Uganda. Salamu TV Uganda. Facebook. WhatsApp otufuna. Twitter. Ati Salamu TV Uganda. So yenze na njini figali boxa. Akumata kumina mpeda.